Abaana ab'obuwala yonna gye muli mujje ku vidiyo eno bannange. Leero ngenda kwogerako n'abaana ba buwala abalenzi mugende eri. Leero sinze Godfather, yenze Godisenga. Nina akaama kammwe ke njagala obbakuba. Bannange, emikolo gya leero nga musoso givujjirira ssente. Kufumbirwa, kwanjula, mbaga. Bannaye abawala nga muteekamu ssente mpitirivu. Kati omulenzi akola kimu kya kwambala ku nyuma ne ze bamuwadde aziteeka ku nsawo byonna mmwe mugula. Tanka eva waabwe wa muwala nedda waabwe wa muwala. Engoye waliwo yatusaba engoye wano jjuuzi. Omulenzi yasaba ewaabwe w'omuwala engoye z'abasenga ba taata baani n'ez'okukyusa ez'omugole ne bazimuweereza. Bannaye mwava ku kyogero mu buto bazadde bammwe baava ku kyogero oba mwava ku kyogo mu bukulu. Munaabe ku kyogo, munaabe ku kyogero, bombo kayaayaana, simanya amavi ga mukulu. Omuganda ye bintu tulowooza nti yavumbula bya bwereere, yabivumbula kale kitwale ng'amanyi ebizibu byaffe wano ku ttaka lya Buganda. Mubinaabe mu kalicheza mweze enjawulo. Buli muntu w'atambula alina ebikyama ebimugendako, mayumba memusula memupangisa, masaŋŋanzira memukeera okuyita mugenda kukola, olwo n'abasuzibwa. Musajja n'akulonda oba n'akwagala n'akuwosuza nakkeeza 11 oddeeka. Amakubo mwoyita by'otomera babi baayambuliddemu ekiro. Buli w'onaaba n'aba ku bintu ebyo bikkakkanako, naye omudibo gususse. Omudibo gususse. Bane mudde byeruno. Maama nnyabo. Ate waliwo bano abawala b'oku social media wano. Ab'oku media. Buli gw'olaba akubye embaga omanya ataddemu ebitundu 8 ku 10. Era ky'ovulaba obufumbo tebuwangaala kuba kimulumiriza nnyo sente ze ze yateekamu. Bufumbo ayina obuteekamu nnyo bubeerewo tebamwogerera. Geno laba kiganye. Kiganye. Bambita Godisenga. Mubeere bulungi naye. Mm-mm. Mm-mm.